one. Chai wange ndabye nga nana abadandetedde chayaliwa. Bana yenkomyewo network mugimanyi yekyanga ha fanai. VPN zibuka bukako wezivako weziddako bezibukako weziddako but I'm back. Mama bani chai nywe kachai nga wetugenda maso. VPN ebukako ejja bwevako so. Sija bikiriza. Nina okugusa ensonga. Ya nina okugusa ensonga. So ba mikwano badde nkyaba nnyonnyola. Badde nkyaba nnyonnyola wamma. Mwanguwe. Yo, network ensumbu ye. Eri nembukayo nenzirukayo emisinde nzize wano kubanga munaye. Internet ya mzee ye tujimanyi evava keri on and off. On and off. Nadia zino VPN zetukozesa. Tewa chichi yenze nebuka koyo. Kanemba de wa manchi abagamba. Katika kano kanga kole kabele brief mbaleke kubanga banku bila masimu kuduka banja gala wa customer. Neka tuise mbu angu. Tuise mbu angu. E, abata ulide, abata ulide vye njogede. Ababibi nabi ulide anga mvudeko mujia kubanga msharinga ne banna mwe mchikwasa ganyi. Ze wanunduwa kusabu labu sabu ziku nyonywa na kugusa nsonga. Tewali chesta sobola kola. Tewali chesta sobola kola. Ateto tewali muntu alemesa mkisa guwa muntu genda maso. Muntu baga mani wakulemesa wanu. Genda walu na nike business rija kutambulo. Muntu wa mkisa baba wa mkisa. Muntu watambano mkisa guwa baba wa mkisa. Otobe dao noloza ntibasirebu vokavoka webali obunji. Basirebu bali bubi mbasingu okubobu lunji. Awa bemula wa bemwe gomba kumativi bemula wa simani ya vayimba. Bali bubi na mbasingu okubobu lunji. Gweye kwela ka business kone wa imiriza awo. Omusingu okubobu lunji. Gweye agena na okubeche. Yoba singira wala. Ubo uchimanyi. Uchimanyi. Uo, if you know, you know. Musinga wa celebrity okubobu lunji. Kuchikumi, osanganga asa. Banae, kwa kutandi, say. Oh, muka sibide wabweru, kwa gena kumalake mirembe. Gwandaba mkwano, osinga wa selebo, baiti livo kubo bulunji, neura hilo live, saga la igende kubalala, kubange inanyinu wayo, kule draw for somebody else. Ha, ne datize, ya chukopo side zedi chobochu, sati nzimu nji kida, but, kubanga, aw. Bampeko kumazi, na aveko mungalongi, okenywe chai. Baswiti wama badimba gamba. Inze nagendo gena kubukede TV ngo yo Anatali Ozi akola ku record TV. Muulira. Ngakola ku record ngankola kubukede. Nenza kubukede ningenda ku Delta TV. Bwe nagenda ku Delta TV already namusanga yo ngajali kati obusungu bwo yo mwala buvawa kunze. Kubanga ba client banga basinga kya balumye nnyo nnyo. Mwampereza ba client banga bali mu UK. Baklayanti wangabali mu Australia, ne baklayanti wangabali mu Sweden, banange, banji nyo nafunya masimo manji, ne baklayanti okuve Uganda, banji banange chaba kuteko, chaba lumye, ono mwala banange asuse, ayo anjo gerila bubi, uulida, zesimuli nako mutima mubi, mkola mini mujange bulunji, mini mujange jenkolo bulunji, bie mkola bie bimpiso mubi, ochiteke di, na yele zarao mkwa, njoke nalinda, kutopola mwali mwatapuka ni munu gokona, yura mutima go mubi, nenga chikize chigana kusingo chikuba. Akusingo chikuba. Niyo kwa mtima kwa mubi ya eda. Gwota. Jako. O mtima kwa mubi mkwano. Gwolina. Eda kwe kwa kwa chido kutabu kane munu. No mteka kwa. O. Usungo. Akusingo kwa mnjo. Bango kula bulunji. Nga oli wakabi ana. Bubango oli wakabi. Rache. Kaina chama nja. Mugamba na ajifida kwa you know. Oma mbademba gamba. Webanga. Anatali Ozi. Bubanga you're good. Nga you're good presenter. Chitufu you're good presenter. Sichigana. Bubanga oli mulunji. Ngero kola bulunji. Ngera zaharo musinga. Rachi sai. Rachi ya midimuzo. Nazo na jona jona jona. Jaka wibu gig zobo. Signinga. Wachi zita zahara. Wachi zita zahara toto. Because she performs well. She performs better than you. Njagala. Amba, ayambala bubi, simanya yo mwala bichibichi. Biona biona nabi kura, ta faking, that is Zahara Toto. She doesn't fake. Yoyo Zahara ge mumanyi. Katinjaga la mumbu ulile, ye Anatali ge mumanyi ya aliwa.
gwe mumanyi yali wakatemu mumanyi ne mujja kumumanya yensonga lwaki ewawe gye yeesimbye ewo gye bamumanyi baganye omuwa kalina empisa embi kalina omutima omukyafu kalina omutima embi kalina nze sigenda kufaayo kwogera byenjogedde kubanga mwena temuliwo kunjagala naye ate bwe muli okundaba kubanga ndi wakabi okitegedde mwabali ku live yange temuliwo gwe namwena kunjagala wabula muliwo okulaba byenjogera kubanga ndi wakabi okitegedde gwaki wakanya kiwakanya nawe akikiriza kikiriza sheri wakabi nze nekoleredde mwana nejje mu bunya nezimbye nze katerya nzimbye nezimbye nze ka nekati njagala nkubulire bulungi nkubuuse mukwano nze mubeereyo ne mutubalira zi TV zetukozeeko yes tuzitambuddeko naye ate nze ano nsinza okupamba na nsinza okutoba ekisinga okuluma abakazi okubaluma ku bakazi bannaabwe atunuulira gye nvuddewo natunuulira olugendo lwe lwotambudde n'akulabanga ggwe ali kaweweevu n'akulabanga ggwe togenda kukozesa platifoomu ya TV kummanyira togenda kukozesa platifoomu ya TV kumanyira bizinensi yange nze gwe kikoze obi block mi kubanga sikuyise nkola live yange abantu ne bajja togenda kukozesa togenda ku weesimbawo you're doing good weesimbawo ku kyalo kyo kiki ekyavaayo mu kwesimbawo wayitamu baakubba oba wakikkiriza nti wasingibwa akalulu kubanga omuntu ng'oli mulungi nga byokola birungi era singa munnange ne ku kyalo gy'obeera ewammwe gy'ova mulekerawo okola ebintu ebimukolera mu kamera abantu babaagale nga mwerimbika aba bamanyi ebituufu babamanyi ebituufu nze gweyogerera obugalo bwako naze obugalo bwange tebukonangako nesiga ekizigo kyange naye obugalo bwange tebukonangako bebi nekyolimba katika mbabulire mbadde wali mba nyonyola nali ku ani TV zenkozeeko kanzibale nakola ku Bukedde TV nenkola ku Delta TV nenkola ne ku Mon TV TV ziri ezo satu nakakola ku TV satu Bukedde TV Delta TV ne Mon TV TV satu zenda kakola ko naye abantu baba eri ne bakigejjesa ozunza ku ma TV manje ozunza zezo TV zenda kakola ko gwe mini muje wa kakola kubanga ze mini muja ngwe mwentambulira kitegeza bwe mpaku eno TV nokunonya ku TV era je mini mujange yesako yange mwentambulira checho chenkula checho nawe gwandaba nawe ine bikutaganyanga gwo omuntu la kwamba era mwe tetuimanyi aye tugenda kuimanya kubanga teyaba manyi excuse me gwe ibere tugenda kumanya kwa tali yako manje yali anakunonyereza kwa neshebi bagena muno nyeza konti eh because I'm big oyagala kuchulira yagala kuchulira I'm big that's why muri ku live yange mujiraba mubadde mu 1k plus VPN nensumbwa nenjiva konzi gudde wenjala yino nakajikulawo muri mu 500 mugenda wagulu oyagala kuchulira kuchulira this is Sherry ndi chendi ku lokuba nti nekoleredde ate ebisinga okubaluma kubanga basinga abatu hatinga muli ba ex friend baffe mugulawo zi fake accounts ne mujja ne mutuvumira omu ne mwagala okutu putinga down ne mwagala okutu sikengo ye newe munabikola tusigala tuli ba kabi ekyakabi kiba kyakabi njja kubikola wabyo na njja kuyimba yokuba kuyimba nga sentence ine zigenda mu studio kuyimba I'll sing wempulira nga ekintu nkyagala nze nkikola sisiddawo mbwe mukoze emirimu mmwe abatulaba mmwe abatufollowinga mukole emirimu egyenjawulo gwe ne gukulema n'okola guli naye tetugenda kubimanya kubanga teryakumanya and we won't talk about you tetugenda kwogerako because muto tumanyira ate nedda bannange kino kyo nkankyogeseka wala ijeni nedda kambu Sherry mugenda kumwogerako kubanga mumulabye ng'akole wancho w'enjawulo kubanga mumufollowing TV oyo omukazi yadda ku Delta TV namba ku Delta TV yadda ku Mon TV katonda ku Mon TV n'enzirawo n'enzira mukwekosa ntabula bizigo byange ntunda bizigo eri ba client kati TV ziri satu nno ezinjogerako kati kambabulire omwagalwa wamwe TV ze yakakolako yakola ku Record TV yabamulaba yakola ku Record TV nakola ku Bukedde ku Urban TV Nava ku Abani, nada ku Delta, ku Spark. Nava ku Spark, aliku NBS. Aliku TV Maker, 5. Nze kwa yoke ya ndiku TV Maker,
Chino nyeleze kwa musingo kubobu lunji. Ayagala kuchula chule, tayagala kuchula, kuchulira. Uyo mbusimanyi ya somesa nako, kati wabaya ya somesa ako, ye vale kusoma. Na ye chino nyeleze kwa ana, anatari ozi, musingo kubobu lunji webikuluma. Otobye bakulusa nyiza, abantu balaba gomu wala alihori ku TV. Olina omutima omubi ensongache wamwe bakumye na akalulu. Bakubye. Baka kumia kalulu kubanga bakumanyi bamanyi omuntu goba eyesimbye oba bamanyi namboze tebamanyi anatali wa TV bamanyi namboze okitegedde inz akajene webanga audience ye kuwagiranga iyo ekuwagiranga iyo nga iyo nete manyi chichi inze twasoma fenna ku Craiku Alliance mu kitunzi wali mu senior 3 nga ndi mu senior 1 echo chimanyi bulungi nyo. Ejo chimanyi bulungi kamangu mwe mwasoma munaye ne mala senior 4 ne mala senior 5 ne mala senior 6 nogane ku campus eyo Sherite yabikola. Sherry ya dropping up from senior 4 netandika okubanga kube bidongo mukama jayansasi yanali nakafuna omusajja wange nefuna okuto nenzalirawo omwana wange nenzalirawo omwana wange nefunirawo n'omukisa ogwa TV emikisa jijja gitugoberera kuva mu tofere tutoba abakazi abasinga oyagala gyoyise gyotobedde ne mukazi muno gyabayita sijja kuyita yo omukisa gwange teguli eyo ogwange mulala mukwano kati ekisinga okumpala nyo omuwala oyo newe yandibadde ggwe bw'obanga oyina omutima omunafu wandibadde ompalana eggumba liri wano omwana muwala oyo yava ku Aban neva ku Bukedde naye ye yansooka okuva ku vawa okuva ku mu vision group yansooka okuvaayo bwe yansooka okuvaayo n'agenda ku Delta mu butuufu awamulabako ng'akola yali akola program 256 tubaale ng'akola wabwenu nga bwe nalinga nkola kulya kashiwa omuntu abeerewo nga faaniwo ng'akwegomba mu lo mwe mubira babulabya nti mugenda ategera kye mbagamba omuntu abeerewo nga faaniwo mu butuufu nga wulira yeepikira by'okola ng'omuntu yeepikira by'okola nga yeba mu butuufu abisobola buli muntu oba ne kyeso 56 tubaale kulya kashi baby that's not your call ebyo si bibyo birekere ffe banange no abagenda okujja mu point nti banyogera makulu nakwammira muno abatasobola kutegeera nze nava ku Bukedde n'ennumba ku Delta TV nasanga mwana muwala oyo rede gyali akola era ng'akola program 256 tubaale nga programu eyo efaanana nga olaba kulya kashi gye nali nkola ku Bukedde TV gye nakola nga ku Bukedde TV bwe natuuka ne baŋŋamba mwami Semeyi n'ampita n'aŋŋamba bambi jangu otandika okukola naffe ne mugamba mukwana ebintu bya TV nze byakola ki mukama wange byantama nvudde eri nvudde mu ntalo TV nasangayo anatali ozi ng'akola 256 tubaale mwami Semeyi n'agimujjako n'amugamba n'agimujjako we natuuka n'agimujjako n'amugamba Sherry ali good mweno programu akusinga ojjukola ne bagimba programu nandiko ojjukola nandiko okola programu yabweru naawe newe wandibadde ggwe ng'olina omutima omunafu oba olina okunyiigira Sherry olaba ng'aza akuteeka omulimu gw'onzazze okutalako omulimu si nze nagumujjako si nze namujja ku mulimu era bwe namu program azimbe program ki endala azimbe program edala gy'asobola okukola ku TV agenda ndoozi okutunatunulamu nga talina program gy'asobola okukola ku TV awe wajjira omukisa gwa Spark TV TV y'abakyala nalinkookulanga era etwali ku Delta TV era kanise beef ye nga mbifinga olw'okuba nti omulimu bagumujjeeko baguwadde Sherry omulimu bagumujjeeko banaye mumpulirize bulungi omulimu bagumujjako ne bagumpa nga bala batagusobola n'abeerawo nga ekintu akisobola n'adduka n'avaayo n'agenda ku mukisa ogwa Spark TV TV y'abakyala niko okukola programu yaabwe programu yange buli webatwala ebintu byange ku TV gy'akola atandikirawo okwasama n'okundekaanira ofunirawa mu kuputinga mukazi muno down olwaliro ngambye kanveyo nkukolere live kubanga nze onjogeredde emirundi mingi emirundi ng'esatu era ng'abantu bakiŋŋamba ne baŋŋamba nayo omuwala ono ng'akwogerera nnyo kisinga okunema kwogerera bizinensi yange n'ovaayo n'oyogera kubanga eggulo programu wagikoze kozi baŋŋambye n'enzirayo n'enjiraba ku Facebook wagikoze
No gamba simanya bizigo, labo bugalo. Nze case yaze makaga, nge ya tuse wangi. Yaze waka wangi case, na kubati day yangi. Na netekeleza bulonji, case mbuze. Amanyishe wafana na laifu. Era singa afana na ubi case, momo manjite heri, antama yandi tandikideo. Oba yandi kutezi shuti ya zira visa, ochitegede. Ni yantu sekonga nechokunge ya tachirina, nechokunjo gira koba nenga tachirina. Yes! Yanetegeleza mbotofu nga taina wakunge ya... Yes, chizigo nchesiga, ne chizigo chinyiriza, and I'm proud. Very proud, chizigo. Very proud, ochitegede. Yane tekeza na nitegeleza obugalo, chovula wa wabadole olekana. Usimanyi mulaba obugalo. Simanyi obugalo bichi bichi. Simanyi bichi bichi. Nga kugamanze, nga sibulaba, kubanga sibulina. Mukwano sibulina. Nogeza kono olekana. Basembeze kamera. Bajisembeza na yunga tewali chimulaba. Mude ya muwachinge live ya gulo anaji ya koze. Abaga manti. Bane mude ya mulabe live. Oshoje ya koze. Ya ambadde konyo nyo wa presenter. Abasinga watu presenter ombo ya vayo na abu kila Lydia Jasmine. Mubutofu. Chibi. Omutu okubu kido omulimu. Goba nange guokola. Bana ito toto chibi nyo. Omutu mwogere rengo yogere vintu ebitufu. Neto yogere angato yogere abubi. Bana nge chibi. Omutu yogere ango yogere ebitufu. Katugezenti. Nagubo obugalo. Buogere nga chitufu na bugubwa. Buogere konga ni mukamero obulaga. Leka kuteka mba antumutima mubinti. Sheri ya gubo obugalo. Tenga tunda bizigo. Ogo nkuba. Ogo mulimugu wange mwenzi jasente. Kwanga ba chesiga be banji. Banji be inspiring oku chesiga. Tenga nchivavu za. Ate banji ba inano ujuri zinti ya chizigo change chiva kole day. I'm team bleach and I'll bleach. Ate sicha bleach imba. Kwanga kati nchirimu echi ntunchirimu. If we die, we die. Chovola ba case. You sing anga sherry. Eva ndisa akola echintu chokuga. Nze na chivugira mune nchimala. Kati sichia uga na noga. Na uga ne noga. Sichia ya galanti kwe lunga chizigo. Ana jangu wali wa blaka mukala yo mama. Nze kale ndi wa chizigo. Na ye mkwano. Jangu ngeenda kusasula kadina tufineko wetutulo netegeleze. Anatari ozi akola ne Zahara Toto wenjo gerako. Eno live ya kutuka ko. Nzi jako muma mkwano. Sinze. E beef ne bad energy jo nteka ko. Siri level yo siri wa miaka jo. Siri wa miaka yo chekisokera dala. Level za face ze ezimu. Na yen kusingo kuba bulungi. Believe it or not, kusingo kuba bulungi. Okitegeera. Nkusingo kuba bulungi. Mwemba bulira. Nze munnange nzijako mutima gwo mubi, nzijako energy yeyembi. Kubangela naffe ababira batubira ba obera ku munno. O ino mutima mwewe bala gwelanti Zahara kusinga. Nechukuluma. Uyo simanyi baba udete mchakola babidi. Kurokubanga waliwo bife genda maso. Bambi mulekela woku fakinga. Mulekela woku fakinga. Be you leka kubela mtu nti. Webikaka kazigo mtu wako agale. Webikaka kazigo nenga woku. Kamera. Ngo mtu wako sanga bambi. Abantu wako sanga ngeyo. Baku sanga ngei, wagabane na sanzeka anatari. Nga kala kasi ufu, ori kasi ufu. Funa kuchizigo wesige konyi lile. Funa kuchizigo wesige konyi lile. Ebyo tubimanya bakulu sanyiza mfield yenu tubamanyi. Bane volume yango bene simu ya bache. Bela onda ndo fevavako. Mukwana bakulu sanyiza mfield yenu tubamanyi. Bulunji nyo. Na ye nakugambye danti bafumbo. Na ye wobo wagala. Damo ya samire kulinyali yange. Nja kufayo mesho ni ngomu kumu. That one I know. Toli na choinza kunjo gela kumkwano. Kule koko gela kuchizigo. Toli na choinza kwa gela kushirio. Kule koko gela kuchizigo. Masho nesi pangisa. Ndi comfortable nyone wendi. Ocha ino kwe iyove mumuzigo. We iye ngomu kazi. We tobele omu saja utakoede weko lili. Obulamu obulunji na obwagala. Yes. Obulamu obulunji obwagala. Mubela honga tibisawa na kuinvitinga banda maulile wakao ngo uile ngato sowola ngo swala. But I'm confident enough nti nsowola ba invitinge wange. Chendi chendi nze shewe nani kwa kubeda kukamera ngandage wakao wange manchezi mba wezi mbi. Mufufu. Taka na katu wano wentu say I always show my home. Kubanga I'm proud of you. I'm proud of me. Yeah, I'm proud of me. Mukwano. Nkugambye kino munonyereza ku mwana mwale ogwe mwagale nyogo mulaba obulabi ku TV. Mba muli mulabako ku live muli gamba kyeri kyayogera kitufu. Era abana laba live yange eno nga mvuddeko. Bakimanyira bajja kugamba ati embu tufu kasiwufu. Oli kasiwufu. Oli kana akaddugava kalina kala enfu. Mukyala
Oli kana kakaza akaduga bakakala kalanye akasiufu. Wetaka kechi zigo okunoga ko bulungi. Anna va kulinya lyange, nyamba va kulinya lyange. I'm not your level. Oli level ndi level. I'm not your level mukwano. Sigala ku TV zo sigale mukutabula. Sigala mbibyo sigale mu byange. Mukwano nzija mukamwako. Nyamba. Chendi chikuluma kubanga wanda banga ntandika. Nali mu senior 1 ngoli mu senior 3. Ozola bahaso yange gye ntambula. Bakazi moyine nnugu ezibaluma munda. Ebikuluma bingi kunze ndo jja kumala ko jja sobola. Baby kya kusukkako. Olaba oli ku TV oyiza ku TV. Naye shebi akusinga. I'm doing good. I'm doing better than you. Bakula ku TV oba ku TV then what next? Mbulira che chida ko ngovude ku TV. TV. Hey. Baba bantu batandi senti bakamanyi. Mukwano. Weno nyo imba tabula kizigo changi na chesiga ne chinoga ebirungi chinyiriza ndabika bulungi ekyo nkimanyi naye mukwano kalayo ya black which is okay ne wenyiriza weteke muko sente tewe kubakonja ulo tewe kubakonja ulo kizigo gule kizigo kya baduga bonyirire osigale mukalayo naye nga at least you're glowing are you not glowing olinga omusana gwe gwakiddeko ovake vu nzija mukamwako Anatalia Ozzi nzija mukamwako Nzija mukamwako wandi bado nebuza ko sheri okikozo otya kubanga mukwano wentu second tusewo ate situsewo kula kubanti no gwe tusewo kula kwekolera naye wekolerere mukwano enyeri ange lije mukamwako ekindese wano nzize kugambako kubanga osuso okunjogerera business yange yebizigo brebogere ebizigo nonde kanje wego neva enonja samira kera okunja samira hope message tuseko nzija mukamwako mukwano genda wezule genda okole Mutu leka ni nangate mwina na ya kola, hala? Kani mkwa na ejeba liko? Oli rudawa? Uja kusande? Kati wali wa full package, HKV, chene ni full package. Oya gala full package? Oja twala full package ndo zetandikira ko ya 25. Neka? 25. Oja twale yo mkwana nti kumambi full package. Enyabo. Kali. Mana yenze njagala mutunulira abawala abungaye bakola babiri ku TV ani asinga bad energy ku bakazi banne omuwalo ya putinga bakazi banne down kitegeza yengo omuntu tali happy mutima gwe hey chinekewo kitegeza yengo omuntu tali happy mu mutima gwe zembera wane wakasente zibakusasula ku TV mukwano zizo sente zibanga ziyingiranga oba munazira ba message ino yakayingirawo tesoba nakulaga bulungi by the way light nyingi kati ndi wandi mukola wulu What dream it is in this? Ntudde waka wange sina ku TV nti njasama. Sina ba kwasama ko ku TV mbu ne simbye mbitala byenkubyemu. Ne sentence funa kati balume. Abatali nze chimanyi ba haters muli bangi je muli. Ne sijja ko wabogera ko Abantu bangi. Nyo bato ina wekiririzemu omuntu yebuze mwalo yo chichenyo chichali ekimwera zabwe chichali ekimwe feeling. Sawe feeling. We're feeling your boy inako chokozo mtu mageza ako kupotinga down. You're you because of choli. Paratoto, sina buzibu na ye, and they love her so much. Na ye mchialo msiu ufugwe naka siu kilida njijia muka mwako. Kunku mikira mulie vunzi jia muka mwako. Ba nesi gechi zugo, yes nchesiga, eda nchikiza si chegana. Nchikiza si chegana. Na yenzi jia kwa lutalo mkwano, yenzi jia kwa lutalo Anatali. Sikulina kwa lutalo, niwe bailo mvudeo nkogeleko. Kupanga siku kusoso kunjo gela konjo. Gede kwe minundi minji, mwonjo gela kubuwi. Onjo gede kwe minundi minji, nengo onjo gela kubuwi. Chindese, nga chinuma. Onjo gede kwe minundi minji, nengo. Kwe mulimu guo okuputi, okuo gela kubantu. Na ye mkwano, yogele bitufu, nga toyogele bitubili fake. Mutima gwo kimanyi sheri ya wika bulungi, mutima gwo kimanyi sheri ya nyirira. Okimanyi bulungi nnyo kubanze ngandi muto nga nkyasoma ngandi kaboko. Kuvanga nja soma, temwagala mbiwulira. Okuvanga nja soma ngandi kaboko akimanyi. Nali mu senior 1 ngali mu 3. Naye nga njaka.
Ngasina mviri ngandi kana katowe katina ye nganja ka. Obimanyi byonna kakati mukwano we umuzeko sit down please. Onzije mukamwako ekinde sekunzije mukamwako ja business yange mukamwako. Mbobati agala kulinkinga maulile gange balese ku TV jokola bambi bireke. Bireke. Bagambe nzebyo yo sibikola bireke. Okitegedde bireke okusinga okunkuba maulile amabi okunsiga akasanga ate si kyendi. Nze buli muntu anavaayo na walampe ebizigo byange n'obiwalampe okususa n'obiwalampe ogwokubiri mba nnina okuddiza. Ash mba nnina okuwa emmere. Gy'oyagala tugyeko naawa energy eyembi. Bannange bibyo byange kanywe kacayi ngende ku mulimu. Abantu bandi bubi. Naye sikuganye nsobola okuddamu n'onjogerako oba owulira nga kyetaagisiza ddamu onjogereko. Sijja nange kukoowa kwogeraku wano. Kosa platform page yange. Nze singa mukwano wayitamu gye weesimbawo nandikuwanikiddemu eringa abambi kanyawo bakaagala. Naye naawe wagwa. Oyina ebikyakubulamu ewammwe ku kyalo gy'okulidde ne bagaana okuwagira oba n'ekikyamu. Mukwano ewammwe gy'okudde ne bagaana okuwagira kitegeeza oba n'ekikyamu. Nze mukwano neewuunyisa. Wabula nzija mukamwako. Kubanga singa byowadde ojubisa byabadde bituufu singa keizi yandabisizza. Singa biwadde onjubisaako byabadde bituufu keizi yandibadde anjabya bwabya. Otugenda okwogera boyfriend wange ex-boyfriend wange oba omwagazaaki. Nze ndi mukazi mufumbo olwedde nnina amaka mwe ntudde mukwano. Boyfriend wange omwagazaaki. Kyali kikuluma nga mmwagala kubanga twasomanga mu klasi emu wali mu klasi emu na. Oba nali mu S1 ng'oli mu senior 3 naye nga musoma mu klasi emu naye bwe natuuka n'ayagala nze. Kati simanyi oba natuuka yali ayagala gwe ne kikuluma ng'obusungu gye buva olaba nga nze atambulira mu layini yo munnange mukama bw'abigereka olumu. Si nze mba mbyeteeka mukama w'aba abyegereka. Mukama w'aba abigereka bw'atyo. Nyinza okubanga bukasa olaba Sherry antambuliramu nnyo owera omuntu nga mukama yakikola ng'oyo omuntu ali kutambuliramu oba oyagala oba toyagala. Bwe nali ku ssomero gye nali nga tusoma ngaze nina owakabi. Ngaze alina ebyakabi. Ngaze wakabi. Okitegedde. Nenvayo ndowooza oyo omusajja ng'akuluma omuvubuka yali akuluma. Omuvubuka yali akuluma kirabika kubanga y'ensonga lwaki buli w'obeera oyogera ky'oyogerako. Keize kyamukugambisiza mbu wiriba. Simanyi wiriba wiriba. Era we mavudde mu bulango Keize yakomyewo nga naye aseka musajja atubye atategeera nga bamugambye bigambe kubyogera. Mbu wiriba wiriba nkutumidde kakati kye kiki ekyetaagisa. Keizi tabimanyi gw'omumanyi kubanga buli obikola buli we munkolako amawulire oyogera kya wiriba. Leeta amawulire amalala. Buli muntu alina ba ex be. Leeta amawulire agatuzimba. Leeta amawulire ge tuba tuwogerako. Okitegedde? Naye buli w'ovaayo n'oyekaana ku linnya lya Sherry Matovu oza boyfriend wange yali ex boyfriend. Bwe twogera ku mawulire oza ex boyfriend wange kikyonjagaza. Bitch live my life. Toba bibyo. Wansookayo naye nkusinga okuba obulungi. Kikkirize kigaane. Wansookayo naye nkusinga okuba obulungi. Wagenda otandika okukola kuliko TV nga sinakola ku TV yonna. Ne nkusanga kubukedde ng'oli ku Urban ndi kubukedde TV. Ne tuvaayo ne tulumba Delta TV wansooka ku Delta. Nakusanga okola 256 tubaale ne bagikuggyako nga togisobola. Nga togisobola ne njikola. Nozoba bankutambuliramu ne kikuluma n'odduka ku Spark. Weba ku Spark wuuyo oli ku TV ndala kati. Oli ku TV 5, oli ku TV mmeka. Gele bikuluma bingi kunze naye mukwano neegoga. Nteeke wali nzija mukamwako mukyala. Nzija mukamwako. Bwe tuba tuvudde mu kufekinga buli muntu najjayo kikyakoze nga tuvudde mu kufekinga tolinawo nkwata mukwano. Tolinawo. Kuno si kwesoma ne tolinawo nkwata. Kikkirize kigaani. Twamanya twabasooka okukola ky'ovola abantu tebamanyi haso yo y'emabega bakulabidde ku Spark. Amanya nakusooka okukola erinnyo oba yagaba toyagala nakusooka oddikola. Ky'ovola abantu bakumanyidde ku Spark TV tebakumanyidde ku zino TV z'oyiseemu. Ffe amanya twagakolera kubukedde. Nze you cannot put me down, bitch. You can never put me down. Wamma teyaka olutalo lwerwo gye luva. Luva eri ku alliance mu bu ex-boyfriend oza gy'alujja olutala gy'alumpalampisaako. Alaba onneekozesa nga sirinda musaala. Olunaku nkola miliyoni zange ne 5 ne nzikola wali ne nziteeko wali ne nzirabako. Sirinda musaala gw'abantu. Yes, if kwesoma was a person. Yandibadde Sherry. Naye njogera byalaali mukwano. Namwe mwine ibabonyabonyanga gwe. Oyina ebikubonyabonyanga gwe omuntu andaba naye mukwano munzigyeko bad energy. Bakyala mwina bad energy ku bakazi bannamwe abasinga okuba obulungi. Mugende mwefe. Mugende mwezuule. I'm Sherry.
Ne making ze. Eish, kanyweni kachia hivu. Mbe wakangende kumulimu. Na yewe mula wakayo mugambe, sheri ya kutumide nyo, ne ya kugambe. Vamu intale ze china kwezo, ze intalo zili chip. Obutalo talo obuli chip chip. Ebizigo byabaddugavu n'ebyabeeru ana ngenda kuwa offer totya jangu kuwe offer nja kuwa offer onyirire mukwano mukalayo ana awulidde message na dimutuse ko ngenda muwa offer y'ekizigo ky'abaddugavu anyirire ekyokulala ana ngenda kusasula kadina tutuleko babiri mukadina nja kasasula onete jangu ne kamera yo bobo yagala onetegereze okuva ku mutwe paka wansi si kiganye nze nkikugambye wano dina ngenda kugisasula jangu tunyemo oba kachayi sologena kachayi oba kadina obo yagala jangu ne kamera yo oba uyine simu yo onkwate bulungi okuva wansi paka waggulu onkwate bulungi okuva wansi paka waggulu then olyoko ojja abantu banyonyola ebitufu obanyonyola ebiki ebitufu kikyendi oleko kusibako byotamanyi Onda bontia mkwano. Yenze Sherry wo wedo Sharif wo kwa Alliance. Ombula mu obato oba chichi. Hey. Mkwano nzija mkamu wako. Nze onobo njogerako bitufu sikulina ako buzibu. Ne obanga ombukira ku mawulira gatali matufu nga just ononya kunjogerako bichi bichi. Wama mujo Yerusa ebizige byabaddugavu. Tuina bedroom package. Tuina tummy cut. Tuina weight. Kati ngoli mune nenyo. Tuina lip therapy. Kola lip, pink lips. Ziri nacho. Tuina eye whitener. Tuina teeth whitener. Binji bituko la kusheri. Beauty wallet. Tusangu wa machi India. Opposite main gate barracks. Maserina Plaza. First floor. Room 22. Nyana kaimba akapia. Baka itaneya. Gala genda ku YouTube. Nonya Sherry Matovu. Akaimbo jakubo kala baka pia. Kalunji nyo. Na nja kubikola as long as sente zange sigwe sponsor wazo nja kubikola mbagala nyo mundabire Zahara Toto nti Sherry amwagala nyo noyo mchalo omusiwu fans je ko omumwa agende yetereze nga yasoke yetereza anyirire aliokala niko okogera ku bantu abete kamu sente teninga cha bay abantu abasinga ebizigo mbyogera ko nti bya kizigo yakiwugamu yakikola tya nga mukyogera ko kubanga nti wakikosa ko ne kikuyisa ubino okita mukwano Mumveko mutusobu baka bwange kubanchi live eno bajaji mutusako ajja kujiraba anzije mukamwake si kirungi mukazi muno ba like bukira business ya muntu business yange mwezi ya sente na yombukira banaye abatalabye interview yeggulu genda ku live wayo labe bulungi nnyo mwalo engeje yanjogeddeko genda labe bulungi nnyo mwalo engeje nzama simu gankubidde ankate Angena ku ankato labe program yegulo wagwayo omwalo yanjogeddeko batenga sigwe gusose abali kuna bambe mu bimanyi azanjogera ko bubi okitegera ze anjogera kasiga kasa nemba buli dakasa kwe kava nzi ndi ogiwe kwa ku Ukraine kwa Alliance awo mukitunzi fena tuli berungu je abalu amanyi omumanyi entalo zaba walabe abe kusomera abo kati doza mufune kifana nyecho nze natuka ndi kuno bu fresh senior wano obulunji obulabiko obulunji obusalao Ngali mu senior 3 ngena bate leo nebifana by the way na nebifananyi bye nebifananyi bye ngenda gena mu album yali ne sister wanga basoma mu senior 3 bombi nze ngandi mu 1 so sister wanga ina album ye bifananyi bya ana mu ebiri ngena bi kubanga ina ba posting lo lalero obencha mulabe by the way mbi nebifana ngena gamba nisha abimpi abirina mbi postinge mutulabe ngawe twali nga tuchali wansi Olabo tukano kweko omwana go wazala kedda no mukweka nga tuchasoma mu high school. Nze mukwano sizala nga konga ndipanja ngendo zala omwana ngo msaje wanga nyanjude. Omsaje wanga ina mwanjula ne zala omwana. Go mwana wa mzalo cha ina musomero nga tuchali mu secondary tusoma no zala omwana we yaso. Ebifana nyimbi na bulungi nnyo ngenda kubiwanika. Mbirina byonna ngenda kubiwanika byonna byonna ambibirina. Na ye mukwano nzija mukamwa ko amesonyiwa. Nesonyiwa ko labibyo. Oina right enjogerako nengo njogerako bitufu. Nebo obanga just ogezaako kunkuba kasango isawo busungu bwo. Sinze nagobesa ku Delta mkwano.
na tuka program ni baji mpangawa watu jisobola enugu ya vau pozi ne wansi jetwali wansi wansi doza wiba walio mwaga kwa mbrokola shio yogele inya wiba mfule serebu abantu wa mumanyi jawi nebufanga nye wa mumanyi leze mkwani ewa wifanya wiba mbikuweleze kubanga zirange nchavi na albumi yangi ya high school mbikuweleze omposting ili nse mutegere kubanga hizo kubache chechikuluma chechikuta walio mwe guanza nata kukua nanga chechikuluma girl nzija mukamwako banange sogera ku anteira banange sogera ku anteira bawu agambye no kansubire bambi sogera ku anteira njogera ku anatali ozi anatali ozi akora ne zahara to emu anatali ozi akora ne zahara toto ku tvm gwe ngamba anzije mukamwake ze simulemesa ngako kola bye yali akola Babi mujja kola okubanja yeta bisobola byakola byasobola bidya yeta bisobola oshitegedde kakati mu mugamba oyagala bifananyi byabwe banga dacha abina zenja bimuwa kubanga yebakola amawulire agezaako okujja ye wimba wili bakuluma akuluma sorry yes kuyiwa omubiri nazaba nago kyenkwatako kitambula ayito ina kya kunkolera wadde gwanda bato kirina mukwano Mto chilina. Kali, mwe bali nyoba yedera. Tusinkane ku Snapchat. Tusinkane ku Snapchat ya ulilango neta azo chambulamu. Nyeze ku Snapchat. Sherry, Sherry, mitego. Bye-bye. Nakula kumacha no gendo kakala vye milimu. Nyeneta ulila abantu ekizigo ekisinga okulumba bane. Business yange yebizige. Luma ite msobe ya jikola. Kubanga muti abantu bogera ko mboye rusasi manyi mukwata mukizigo kati faba tataka tutabule kizigo tufunemu mbagala nyo sigade ni sherry sherry matovu CEO sherry beauty wallet sherry creams bana yimbagala nyo mubere bulunji have a blessed week it was my birthday yesterday so I got a bad energy gulo nenga mbagala nyo sigade ndi mama nanyu ya mchala tabia skatumba omu what bye bye I sign out